Yes, ku PROJOURN Media atama tuchadachi Google kwa tade ne Facebook. Gazino company eza teknolojia uwamanyi oba eza social media zivudeyo atama tu. Nazo nezambalira jeno Yoweri tibwabura Museveni. Weza vudeyo nezimu gamati ensonga yokusa omukono kuteka erie bisiyaga. Ogenda kuba osimide ensiyo entana. Olu ensonga nti tetugenda kukiriza mtu yena kuinvesting ngamugwange eryo eriri mu East Africa woba otadde omukono kuteka eri ebisiyaga kitegeeza ki nti ba business partners abenjawulo bonna abava mu nsi yonna kwotadde ne zino tech companies ate moto omuli Facebook omuli Google omuli nendala omuli Microsoft waliwe endala emanyuddwa nga Mastercard zonna zigenda kubeera blocked mu gwanga eriya Uganda era nga tezikkirizibwa transaction yonna eya business oba investment mu gwanga eriya Uganda. Ah, bintu nga bitabuse. Ensonga zikute wansi ne waggulu abasajja babadde banyivu bano. So, mumbere yo ate mwatu wetudira ewo mutonzi netumugamba atuyambeko kuba ate kampani zino ezivaayo zino Google zezikute ensi nadala mu nsonda ezebyensimbi Google Facebook ate mwatu ezivaayo nazo nezikusaka akazito ate oba tuyina buweerero. Era bavudde ne bagamba nti omukulu tibwabula aino makinga sure nti eteeka eryo talisaako mukono otherwise agenda kubeera atadde eggwanga mu katu ate kw'otadde naye ate eri muntu agenda kola investment mu East Africa ng'ate moto batadde eteeka ku nsonga z'ebisiyaga ng'eteeka eryo balikkiriza mu ggwanga erigamba nti ate moto bakusanga ng'oli muli wa bisiyaga birimu okusiba amayisa birimu okutemula binji ebiri muteke eryo so mumbere yo Google mbukambo wechitalo kotade ne Facebook bia gambi eti Uganda yegende rezinga tena saininga teke eryo bate che inzo kwole kera he inzo chifuwa ngechiza munda tuende oza yo wanuku PROJOURN Media.